Mvuddeyo. Mulamu ogenda tulira omwana w'omukazi. Naye lwaki omwana mwebasizza wano? Mugyewo otule ne kati obadde ogenda mmutuulira. Naka naawe tewali buliri. Lwaki omwana mumwebasa mu ntebe zifukira? Naawe tajja zifukira. Yaggwa nkikutuuzizaawo n'otulira omwana wange. Tosobola kutula muziri ntebe endala. Obwana luwali lunaakutta gwagenze omwebasa wano nga tewali buliri. Gwe gundi n'ovuga sipiidi wano si wawo. Munaye wano wowe bakuzaala. Kyaba bakuzaala wano kogwe. Esaawa eno nze nanyini maka. Ndowooza tomanyi wuwo. Ale kuzimba. Mwani nkutte bulungi nno nnyinza obbagoba. Gogoba. Imwe. Wamasenga aliwo yagenza olaba omusibe. Naye simanyi uyo ava ku poliisi amayine senga gy'amulese. We kano kannalo wali senga aliwo. No wali mbuziza bulungi kuba siri munnamawulire wa wano. Kale senga aliwo. Senga muleseeyo mukkubo. Anti yayogera na buli muntu gwasanze. Ate nze mbadde enkooye n'enkomawo wano eno mbadde nsitudde omwana. Ate omusibe ali ati? Omusibe wa mbozi mpanvu. Omusibe afaanana bubi. Robert omutunuulirako ng'oyagala kukaaba. Robert musiiwuufu, alina eviiri nkyafu, mukyafu, oba asulawa. Kyakali asula waliyo n'enkukunyi. Wabula muganda wa mwali bubi. Naye nze byonna sirabawo kineraliikiriza. Lwaki? Yali asanyuka bibye. Kaakati empisa ali muzifunira eyo. Kaddemu amagezi. Empisa zaabalemu omutendeka ku mwaka gumu. Mugala zimutendeka ku myaka 3. Anti fe yatulema. Kyova laba ali eyo. Ndaba nanti nammwe temulina mpisa ndowooza kati nammwe tubatwale mu kkomera babatendekera eyo. Wanjinyabo. Babagunjulire eyo empisa ntono ddala za kajiiko. Omwana mwamukusa kisassalala kiwongololo kiri awo. Gwe bw'olaba ekisassalala n'osalawo ofumbirwe kyozaalemu n'omwana. Natomeera nali sitegedde. Kati genda. Sisobola vva wano. Ekyamazima ng'ekyo kikyali awo. Sigenda kuddamu genda tikka musenyu oyo musajja. Gadwaki. Ate atusasula tukolera bwerere mwana. N'osiiba eyo n'otikka ebintu bimenye ebyo. Amakuru yawe? Nimezi. Umezute? Ndawo. Jebale sebo. Ale. Nawe jebale. Lwaki temwogera byentegeera? Ojja bitegeera. Amwe ekizibu ky'ekyanti bwe mwesanga. Ojja bitegeera. James, kikyate ng'oli wano toli mu katale? Mu katale navuddeyo ndi wano nyumyamu ne mukwano gwange. Kata ate tokoze? Kola eri navuddeyo. Ono mukwano gwange tukola naye wali ku musenyu. Anti nina obulimu bubiri eri nkolayo nono nga bwe nkolayo nga nkola ne mukwano gwange eri mu musenyu. Bitambula bitya mu katale? Biri bulungi. Tebina nsonga. Kati nange mbadde nveeyo mu katale okunoonya ku mmere era ndonzeeyo ku bumonda awo ndowooza olaba. Bino byenfunyeeyo. Singa obadde olina muceere. Tubadde tugenda ffenna naye egy'emimmonda aginnalidde n'emisana. Wabula ate gwe muganda gwe naye oduula. Kati fe abakigo osuubira tusobola okusobola ebbeeyi y'omuceere. Ate akawunga. Ate nze omukigo wange bw'aba agula kawunga kwota yokka. Naye kati emimmondo okalaba akaveera. Kati wano tugenda kuliirawo ennaku nga 2-3. Kawunga nno kaleekale kule lumonde. Fe abakiga tulya lumonde ate kyovera tuli b'amaanyi. Ne mukene. Lumonde ne mukene. Nendaga kuza kugusuuliyo ngiyo. Tekaleka gwe togeza. Mukigo wange gwe nafuna n'ageza akulabako ewaffe. Tayagalira ddala abantu. Ayina ebbuba mwena ayinza obbakwata mwembi n'abatuga n'abasula. Ate nze ngambyeko nti nzigyewuwo. Anti ngambye ne bwe mujja babiri. Oli abatuga n'abamalawo. Olabe n'essimu. Buli kimu ekirimu nakijjamu mulimu enamba ya mukiga wange yokka. Ate maamawo. Nkugambye mukiga yeka yankubirako. Era temugezanga ne mukyalako ewa. Ati mwe wakubamu abakiga temumanyi kuloga omusajja omuteeka mu cupa oyo. Habyo sibimanyi. Saaga. Balina essuubiri okumuta oba tewali? Kubadde nga nze nasoma okubeera omupoliisi. Sijja muva temwogedde n'abasirikale. Nekwata bulungi nze siri afande. Ne nammwe. Kati ki ekibayombya? Gwe toyawula njogera mbi na kuyomba. Ffe just twogera bubi. Kati mugamba okwogera bubi mukyenyumiriza. Tukusomese. Saagala mwetwale. Kasita mwesobola. Era kano kekwogera obubi nze njogera bu. Ne mulamu wali ayogedde ddi obulungi. Gundi munkwate bulungi. Nze nannyini maka gano essaawa eno nsobola obbagoba. Kunze n'olinga ogenda gobani. Gwe ate ddala kusookera bubu. Ati nga kugamba abantu tetusobola vaawo. Gwagula wano emmere. Wadde omanyani? Nga bwe weewanikako ebitiibwa wedda n'enjala etuluma.
kati nolete emmere tulye wedda kyenoonya nga noonya wano agula emmere simulabe enjala etuluma nze nnyo nsawo oli nakabuto tugulire emmere nanti gwakulira wano ewaka gwe nnyaba wakabedde mu sitoowa nga muwogo taliiwo ani kwagala lisa muwogo ng'embwa ani yagamba nti embwa zirya muwogo mukwano ffe ewa ddadi wange embwa zesibirira muwogo zezimusulirira kati wawanenoloza bali waliwo embwa mpozi nga gwembwa gwagenda olya muwogo mulekerawo namwisenga naye lwaki takomaawo labayo gwe mpolereza gwe butalya muwogo ompolerezaako nze tompolereza kuba nawe muwogo ojja mmulya ono omulamu omusubira gula emmere esinga muwogo manya bumuyita mulamu Robin aha kyatule bwatuzi nti mulamu mwavu gweno bakuyisizaamu eggaali tokasobola kutugulira amatooke kati nno munage ekitiibwa kyeyambule kuba tosagula amatooke wano toli mukulu wa wano gusooka onyambe ekintu kimu situla akantu ko kano okatwale gye kalina okwebaka naawe bwotyo bw'oba okola onyambe wesitule ogende otule ewalala wabula muyombe niwe mwana wabaze mujje mu mboozi zammwe enkakuteera tofaayo oyo nno omwana mukwate bulungi kuba ekyakulobya mu bufumbo butazaala kwata bulungi omwana nabijjo weekalakasa ofunye akusobola oyo mujja kwetwala umugabo wawe kafite kafuha cyane nukubeera iki katawo simanyi munange ebbuba lye lya kika kya waggulu ujja kakasa gwe musumba Max ayiseeko wano n'atugamba ku Sunday waliyo Thanksgiving ate bye ebyo waliyo gino emikolo gye bakola okwebaza Katonda wabayo okunywa wabayo okulya ate yagaye kuliko n'abazungu ono mbadde mugamba n'agaana naye tugenda kulya emmere waliyo emmere waliyo okulya emmere waliyo okunywa waliyo buli kimu nze ngambe kamba buli ate obwedda njagala nakuyitirako awo wansi wakube wamusaga akujjayo nzije nkugambe mwana kale bane obadde ogenda tufiiriza abantu nga wali emmere n'otatugamba kati kyogamba otuyise ate nze mpita nze nkujjukizaako bujjukiza gwe ng'omuntu nti tugende ku mukolo tulye emmere ku Sunday yadde nejja ku Sunday jja waliyo kale singa bibadde leero negina emimonde badde njisuura nkugambe tugenda kulya emmere ate mwenze mbesiga oba mwanga mwandeke eri ne mugenda ku mukolo gwa wali nembewunya gwali mu geeti nkubuulire kati koyogedde ku kyokulya ati fotweitidde kati nze ngenze era ngenda kubuulira bba wange twetegeke tugenda tandika leero kwetegeka ekera naawe izina lyacu bulisebya bweva kulinnya naawe ebyerinnya ebyo biveemu zawali emmere fe abakiga tolina kyotugamba mukiga mugambe ajje n'akaveera aka green n'ensawo y'okumugongo olufuna oluteeka muyateze ndi wako kyaki aya basi nkubuliddeko ekyo kyemukoledde kyakabi aya basi nze nkubuliddeko kale n'ugenda ugaseberayo n'umamagara nzawali emmere tolina kyongamba mugamba ono Ego, wanola mushiga huyu nawe tugenda gendo ojja kuddawo weemolo ogana ogenda ku mukolo gwomanyi mwana. Kati n'ogenda emmere ne bagana oku. Toddamu kwogera bya kisiru naawe ekyo kisaza mulinnya erya Yesu omusajja atuyise gwe ekyo kyolina okulowooza tolina kukkiriza. Mwana nze n'emboozi zo zantama. Mwana oyagala nnyo okulya. Bwe tuba twogera ku mmere toleetamu bibuuzi birala bya kisiru. Omusajja atuyise oli mutumalira oli mu kumala biseera. Ajja gaana kuba mmere gwe muswale. Tofaayo, ofaayo ki? Robert, sasa nyusi. Banange. Ya gomana wa manyika sewe. Senga. Bana isenga tuyingire. Kwashita tuve bweru, gwe tulanta yambadde. Jawaka janja bine bintu nzembi manyi. Kati sawe ene mikolo mingi tudde wali mpibanyonyo. Tudde wali. Robert, yego mwana wange. Yego musika wange. Kati kovudde mukomera ebyange byonna ebyobusika wange bonna obugagga bwange bonna mbukuwadde. Kati gwe musika wa. Senga banna. Atenze nakitegedde nti tosobola kubeerayo. Tosa kubambadde enkola eddagala lyange nga nkola eddagala lyange oveeyo. Nakati nva ku ttale kunoga birungo nyongeremu okomewo. Senga biki byoyogera mbu okunoga obudagala omanyi sente ze tutaddemu okujjayo no mukomera ebidagala bye bikoze eki. Robina saagala obulwa amagezi mu mutwe gwo.
nawe kenyini okimanyi nti eddagala lyange lya mukisa lye lyakuwa n'omusajja saawa eno oli mu kusindika manyo gwolowooza sente zandikoze nga temuli mu kirungo senga ate mulina okwebaza nnyo omwami wange kuba taba kuba ye Robert teyalivudde mu kkomera senga kyo kituufu era mukoye muneebalize bambi taba kuba ye sandivuddeyo mu kkomera ndabika lobbira tujjeeko akajanja yandikomyewo n'akusasula n'ogwokubiri kuba singa saamukuwa ate yandikulabye senga twemeggendayo wamma nva kunoga olaba luno luyito mbadde nkowoola nkuyita Robert aveeyo mu kkomera Robert va kuona omusiru atuve n'ebweru eddagala teryetaagisa senga nze nadde mu kkomera nalokose senga ni musajja kati mukkiriza mazima tegawa kuba katonda oyo ali mu ggulu senga si yesu senga ngenda vundira mu kkomera mazima ekkomera erigeye nayo akunsiga mazima enjala eri ebikubi eri ensekere ekyokuyawammanta kiwammante amatala terinzikiza njerere ekyomusula munzikiza bwe bakusikisa chapati emboko bwe bakuba abasirikale bwe bakuba abasibe banne nabo benyini ne bakuba ne bakozesa bitoyi ne banange komera banange senga ndabye ebizibu mu komera ebyo byonna byogedde bituufu weebiri naye ekiryogedde ekikyamu kyekyokwerokosa jjajja kiwanuka jjajjange muwanga jjajja nagadya kibuuka omumbaale muli luddawa mutegeeza abaana bano nti balina okubaamu amagezi agabutava ku buwangwa na nnono muliwa Robert tugenda tuve n'ebwe toyina gy'omutwala bannange oli mu jjajja nambaga simanyi biki tuswala abantu batulaba obadde ki ebyobuwangwa babiswaliramu gwe tulaba nti ali bwerere ku kkubo tuswala muswala ki bwe tuba ku kkubo ne tubeerako tuli waffe wano wonna kibanja kyaffe kaakati ne kitegeeza ki nze nina okubannyonnyola mumanyi olulaba luno luyito mbadde nga muyita akomewo tugende ne bwe tuba tuyingidde tetugenda kuyituukira mu nnyumba ono nina okumwambulula aveeko ebisirani by'ekkomera oyagala omwana wattu bamuzeeyo mu kkomera kale tuve ku kkubo awo nno kye wandyogedde ate muddemu amagezi gwe Robert ebyo bye weerokosalokosa nze mbiganye mbiganye oliawo weerogoza mbu simanya biki senga engeri gyoganye tuyingire oyagala kumunaaza bidagala byo nze kampije munaabali mu nnyumba bajje bamubuulizeeko wano ate oba omuganya okuyinga bayite tewali buzibu ate toddamu kuyita ddagala lyange bidagala oba nawe byakuyamba wali odibye ebidagala byetaagisa bannange Robert akomyewo obulakisa Robert akomyewo ali luda wali ku lubalaza kane ngenda behani baby nange kulikayo baby nange Robert kama wa amaanyi senga bambe baleberawo mwami wange mukama akuwa omukisa senga kale mulamu Robin munange webale kukomyawo Robert mwebale kulwana lutalo kulikayo ssebo ng'osakatidde bulala olaba osakatidde awo ate eri gye tutalaba bwe nazze okulaba nakulekedde 2,000 kyagamba bali tulina amagezi gagulako jirita nawulira bagamba nti baasa ebicupa ne bakolokosa bwe badde tosobola bikozesa ebyo ekyo kyekimbuuza sikubuuza nti kulikayo mwanyi naza kulikayo nvuddeyo nyabo kulika ekkomera ekkomera si lyangu bannange mwebale kunsabira kulikayo tusabye nesaala gwe nenebaza mukama nti nasobodde nenvaayo ekiri eri geye naye nyini era nze mbabuulira amazima ndokose ndokose oli musiru otegeera bulungi olokoka bikyali gogenda olekera omwenge leero Lolata otegeera ali mu kusiru alayogera ebyekisiru Lolata okwagadde obusika bwange mbukuwali sengo kikakasa byonna bikuwali sengo oli kusaidi yange nnyo Robert weerokosa ove ku mwenge ogulekerani era Lola nagamba empisa muzifaanaganya ne sengaawe we kendeeza obumwago baaka wokoma kumanyiira akamwago katunge weesiriwaza wano obulokole bwakuyamba ki
bwali bukuyambyeko bwali bukunogedde ku ddagala nze noza eddagala n'owona eddalu nze noza eddagala n'enkwambula ekisera n'ofuna omusajja n'ofumbirwa kati tukukinalako wama Robert nze ndi musanyufu oba olokoze ekyo bulijjo kyensabiri eba ne mukama akinkolera omanyi bebi kye tuba tukola tugende mu nnyumba onaabeko ofune kyolya tukoleze essala mu nnyumba wano kale vva omutwala mwana wa nnyoko oba wakitawo oli mutofu se wajajaawo ng'omugjayo mukomera mukama wange otudde wano mumwe naffe twagengera enkola y'Abaganda tibabuuza balya era tebabuuza balya wano tibalikosewo leero osazeewo okikwatire wano leese okuleke ebyo byoliko ndaba olinga eyejalabyo tusobodde genda wakakulya emmere ngambe kantuule wange ejenyira gwe nnenda ngira ndya bino naye ate obwo bunaakukusa sina kyakukola we bunaabeera mu lubuto okoze enkola yaffe kuba kati awonze nandibadde ku kindaazi namazzi naye si okuleke baŋŋamba wakola edduuka wali waggulu si wala nnyo lwaki tewagidde omukazi wo mukiga bw'ogenda ku dduuka awo omukazi aba akutunuulira nnyo agamba nti omusajja alya kapito yankola edduuka ate ebintu yakola ki yabirya kati ofuna kava naye ebimuno bikoleye mu kava oma nkutegedde nange ekyo ntera kikozesa kubanga nange waliwo wengenda ningula yakananasi kange n'ekikomando ninsooka mbinyiga kali ngenda kudde waka ng'omukazi tabitegedde kirabika ffe n'abasajja kyekimu kubanga waliwo ne bempitako baguleyo ku mamba nga nabo era ndaba nga batudde nga tekirabika webava oti bakkirira nakaveera era wekiba naye mukama katonda yatutonda naye ate wama kituufu kubanga era kati jjukira ffe tukole nnyo bo bali waka batudde balya buli kati bogati kangende wakandye ogenda kakanalusi nga tokuse naye kakati mukama wange ekirala kankulabye kakwe tukyogereko ensonga y'akamanejja ako kalina olugezigezi nange nakala kalina olugezigezi akasajja ako oba tukakoledde ki kubanga akasajja tikalina amaanyi yadde tikalina kyekasobola okukola tesi kutuula wali nikawandika buwandiisi kati mukama wange olaba olusi tuba tusitudde eggundi ensawo zaffe kati ogenda kuwulira nga okooye ng'olina ofuna emmere olye naye ateko nikagala kalire mu budde bwekagala kati jjukako kaba katudde nga tikakooye n'enjira tesobola kaluma nga nze weeba ennumye kale n'ogenda n'owulira ddala nga kamaneja katukwasa obusungu ate mani kyoba omanyi omukama wange n'abakozi abasinga tibakagala sinze nzeka sinze nzeka kuba kati ate ffena tukozesa maanyi kale ate oleeta omuntu n'atula butuuzi wali ate nga nze bitu nali mbisobola oyagala kumutwala ono gwolaba nina okumutwala mala okumunaaza tagenda kuva wano kuyingira nabisiraani mu nnyumba senga wesirika senga awo oli mutuufu ate nawulira bagamba nti abantu b'omukomera bavayo n'ebisiraani kati gwe weekobanye noono mujingiza ebisiraani ffenna batusibe nga gwe bakusibye nedda olina kusooka kunaaba ddagala leero nno bambirira bamaviiri tatange n'amala akulabako ogeza n'omugjawo wano lomati kyekikawa nalina okuzaala mu buli mukazi talina kulokoka senga bwe kuba kuzaala mu buli mukazi weetegeka omujja mukomera buli lwanaazaala mu buli mukazi wano bino oyogeranga ani mumaka gano tewagenda oli mulalu yogera by'omanyi wano singa saakunawo tewalibaddewo ate nze nakuzza lobina wano tolinaawo kako wano wavaawo ebintu ebiri wano byange ne Robert senga oyogedde ebintu wale munambyewa n'abaana bafukumula obufukumizi wano eno mubibawe kubanga alina ne kafunisiza obutakatana bakwetuuka akaana k'essomero waliwo ono atumbedde wano n'olubuto waliyo oli ayonka ayeebase bannange mubibagabire byonna wamma kamala okuleeta eddagala senga balokole tetunaaba tosirika wano tewali bulokole twaddamu n'okyasama mukazi gwe okujjako ng'onoonya nkusibireko nkufulumye n'akamutoko mugende ono Robert alina okumala okunaaba ate ageza aveewo wano gwe Robert ogeza n'ovaa wano muleesa olugezigezi mmwe babiri musangiri nga tali Robert nkusanga nga toliiwaawo kubanga ekisooka kya byonna lino eddagala lyenkola libakugaana lyerigenda okwambululako ebisiraani mpozi ng'onoonya obeere mu kkomera buli ssaawa kuba kati kwolozezzaako ku kkomera omusimu gw'ekkomera gukwambadde buli ssaawa guba gukuyita ojja kuyingira bibakugjewa nedda lekyo olibanga kunaaba ddagala kanti nabe kasandi nabagusembayo gwokka kino kyatama tekitegeera bwe kijja kyekigenda nakyo ekijja kyekigenda nakyo tekisalawo wabaki oyogere neri bakuba ne Robert
nze bwe yasamya mbugaloka so wavudde kengo bumpisa bubi mwana nsibidde agenda kujjabidde mu kkomera nnyingi tusuubire bw'olokoze n'abakazi obavuddeko tosobola kuleeta nawe kugina emirimu gyaffe ng'osimanyi otuule butuuzi owandike buwandiise awo olina okagoba nompa omulimu ate nze onziiza obwa maneja nja kuba nsobola nkiga sinza kuddiza bwa maneja tewasoma bino bitwetagisamu omuntu eyasoma baluli olaba akolanga ebintu nga tebibalansinga wambalanga omufuulo ebitabo nga tebikwatagana bulungi kasinza kuddiza bwa maneja mukiga ekyo kekyagobya ku bwa maneja naye nga ate wali mukozi mulungi kati nabo waliwo bwetagisa amaanyi naddala kati nga saawa eno ye yasoma naye ate talina amaanyi kati olaba mukama wange wekiba kiganye nange osobola kumpeerera nga bwensoma bwenkola nogenda ng'onsala ku musaala tolate ekyo kiba kyangu mu kibo kyokubeera nga amaanyi gange nyina ate n'amazima nyina nze mba nsobola kikwasaganya wali wonna naye kati ojja kudda ku muntu ng'okuba nga yasoma nga tetasobola kukola mukiga nkuzeeyo osome ove mu P1 P2 onoomala ddi okusoma gw'omusajja omukulu si byakusoma P1 P2 waliwo byokusoma by'abantu abakulu ne ku TV olusi banawulirako mu mazima n'ab'emyaka 7 basoma kati nze nawe ziza emyaka 7 egyo mukiga nze sinza kuweerera muntu mukulu gwe ange nyina abaana abasoma lwaki okuweerera gwe mpeerera abaana bange kati mukama wange nkugambye ekintu kyangu nnyo just kumpeerera mu misomo gy'abakulu kati egyo gy'abakulu tigimenya nnyo nga gino gya P1 bw'ogamba kuba kati olaba serious olaba oli manager wo n'okutubala oluusa tubala mufuulo kuba kati abalina okulya ku manyi gaffe woweetika ensawaana nga okubala 3 kati gwe balabalamu abantu 5 ng'agenza akutemako esawo 10 omanyi ti aba afunye esawo nyingi lusinga ffe kati kibadde kyangu naye kati nga bw'ogambye oba nga kikulemye nze badde manyi gwe engeri gyobadde onkozesa nga manyi oli musajja muganda mwawufemu nze ekyo mbadde sikimanyi nti ababala n'omufuulo ogwo w'ekisirusiru bwe gutyo kati nze njagaliza nga bwe wanjagaliza njagaliza ompeerere nze ngula ki n'oddemu mpo gwa maneja tuuvu mukiga sinza kukuweerera naye kumyogera kusigalako ng'okola naye kati oba naawe okoze bwotyo tegeeza abaganda mwena mwe be bamu tetuli be bamu ate kati akantu kakulema kati ako akatono ate nkugobya kumyogera kusigala ku mulimu ng'okola andi era mbadde manyi ogenda kunnyongerako nga bwe nkola bw'onsalako kintu kyangu nnyo kati gwe tula ti oba ompeeredde oba ofunamu nga nange nfunamu ekirungi sente ezizo naye kati nga booganye okunziriramu kale weba nga bw'osazeewo ng'oganye okumpeerera kankole ki nja sigala nga nkola naye ojja kwejusa kuba kati wanfuna nga kirabo nange amanyi nakufuna nga kirabo naye kati weba byakulemye nze kaŋŋende gwe kenyini ojja kwejusa nga onoonya mukozi omulanga tejo yakunfuna mukiga sinza kuweerera musajja mukulu nga ggwe wekuba kukola ogenda kusigala ng'okola naye nga toli maneja nja kufuna ze maneja omupya muteekewo agira abakolera abayambako awo